yali amwogereza yamulaba n'agamba mutwale lubuto mukama ye yayogera naye ng'ono si yayogedde naye. Haleluya. Abooluganda tuyige okwekuuma ekigambo kya Katonda. Lindirira Katonda nga bw'osaba mpaka nga Katonda alina kyakoze, mpaka nga waliwo kyatuukiriza kubanga yayogera eri obulamu bwo. Ffenna abali wano waliwo Katonda byayogera eri obulamu bwaffe. Yimirira ku ekyo mpaka nga kibaddewo. Omubi naye ajja kuleeta ebibi yakubuzaabuza, naye sigala ng'onywerera ku kigambo kya Katonda. Bw'aba yayogera naawe lindirira nga bw'osaba. Haleluya. Si buli muntu nti olina okumunyumiza ku kigambo kye, pulaani za Katonda gy'alina gy'oli. Abamu bayinza n'okubisazaamu. Kati buli lwe kijja gy'oli kyekuume kyerinde. Mariyamu yasirika. Oba oliawo oyandibyogedde ku Herode yandinoonyeza ye nga bukyali nti ono ye mukazi agenda okuzaala kabaka w'abakabaka, naye yeekuume ekigambo. Pulaani za Katonda ne zijja gy'oli kyekuume, lindirira, kisabiremu mpaka Katonda lw'anaakituukiriza eri obulamu bwo. Abantu abamu oyinza okwekanga nga ekigambo kya Katonda kizze gy'oli, Mukama ayogedde naawe n'ogenda n'omanyi Mukama agenda kukola bw'ati, Mukama agenda kukola bw'ati. Tulaba Yusufu, sitole ya Yusufu ffenna tugimanyi. Ng'ekirooto ekinene kye yalina kyamutuusa ku bizibu bingi. Haleluya. Kati abooluganda tulina okwekuuma. Waliwo omuwala omu yagenda n'annyumiza n'aŋŋamba nti yafuna omwami, naye bwe yafuna omwami kati ate n'ajja n'abuulira be yali aweereza nabo mu kanisa. Mu bbo ng'ate mulimu eyeegwanyiza omwami oyo. Kati n'oli n'afuna egguluupu, ono ali mu kusanyuka busanyusa ate gwe bagenda okuwasa. Ne batandika okusabira kino ekyono. Haleluya. Ne basaba, ne babaawukanya, ne bakutula, ne bayingira okusaba n'okusiiba mpaka ng'ebintu bikoze ki? Bifudde. Kati oluusi ekigambo kya Katonda buli lwe kijja gye tuli kyekuume, kisabiremu, yogera ne Katonda, lunaku lumu ajja kukituukiriza. Kubanga oluusi abantu abamu bayinza okubeera nga gw'okigamba ate mundaye si mulokole ekimala okubeera nga asobola oyimirira naawe. Haleluya. Ng'agenda sazaamu busaza nkisazaamu, tagenda kumuzaala, tagenda ng'ate kati abooluganda tuyige okwekuuma ekigambo kya Katonda. Omukwano gwange omu yanyumiza nakozesa n'aŋŋamba nti balina abaweereza mu kyaki, kati omu bawomu Musumba n'amusabira nti oliko amafuta ag'obusumba. Kati bw'amala okumugamba nti oliko amafuta ag'obusumba n'amuteekako emikono, mukyala we yamanyirawo nti oba baawe yafuuse dda musumba, n'atandika okusaba essaala embi ejjawo omusumba bawaddewo. Haleluya. Tulina okwekuuma ekigambo kya Katonda. Kati ono yatandika okusaba n'ayingirirawo dry, omusumba n'alwalirawo n'aba mubi mpaka ku kitanda. Ono ye yali akimanyi nti oyo musabi wa ssaala mbi, ng'era ku mulimu awo bonna abagobyewo asaba essaala embi. N'agenda n'agamba musumba, kino tekiri bwe kiti. Oli gwe wagambye bbaawe nti musumba agenda aliko amafuta g'obusumba, yakikola ekyo. Naffe tuyingire na bano ne batandika kusabula. Musumba yava nayo mu ddwaliro, ne batandika nabo okusaba essaala, ne basaabulula ebyoli, ono n'awona, n'oli ekisiibo ne kimulemerera. Oli abaali awo n'ajjanga nabadde nsiibye naye byannemye, nalidde emmere, kitegeeza nga Mukama wawanguza otalo. Kati n'olwekyo olina okwekuumira ekigambo kya Katonda. Haleluya. Omubi alema okukikubbako. Oluusi Katonda ayogera eri obulamu bwaffe, naye mubanga tetukyekuumye, kubanga tukireesaawo, Sitaani n'ajja n'akikwakula n'akitujja mu mikono gyaffe. Kati abooluganda nga Mariyamu we yeekuuma, ekigambo naga kibeere ku nze, kibeere nga bw'ogambye, n'alindirira mpaka. Mukama buli lwayogera naffe tuyige okulindirira. Omubi alema okutubbako ekigambo kya Katonda. Mukama ayogera naffe emirundi mingi naye ne tubirekaawo, ne tulabanga ebitalina makulu. Kati abooluganda nsaba olwaleero tusabe Mukama buli kigambo kyonna kye yali ayogedde ku bulamu bwaffe akituukirize mu linnya lya Yesu. Mukama buli kye yayogera mujjukize.
tumujjukize ekigambo kye gye tuli, tumujjukize okwolesebwa kwaffe, tumujjukize byonna bye yali atugambyeko. Tusabe Katonda ajja kubituwa. Haleluya. Biseera ebisinga tutyanya ebigambo bya Sitaani ne tubikankanira. Haleluya. Ne tubitya ne tubiwa ekitiibwa. Haleluya. Kubanga Sitaani ayogedde. Omulago omamenjo omulogo n'amala jjaawo n'alyoka avuga nti gwe mamenjo nze nagamba tebanneepankirako kugenda kufa. Ne mu nnyumba oyinza otyosulamu odduka osula wano ku kyaki okitidde okikankanidde kubanga oli ayogedde. Haleluya. Kubanga gwe olaba oli w'amaanyi okusinga naye Katonda buli wayogera gye tuli ebyo biba bya bulijjo.